WhatsApp, mbada ku Facebook nenda post yemo. Ngomukuru gwe bawadde eddala lya general mu butuufu mbu bamukuzizambu oba bigenda tugasa kisimanyi. Nenda wa post mbu atadde agenda kujaguza simanyi mu Kampala wakati agenda kola ebikujjuko nga ajaguza ki olw'okuba nti bamufudde full general. Abantu abo naye mbada basajja mutumanyidde. Ate bwe mutulaba kama tumutuyita mbuzi. Muno sate tutekera. Bantu mwe wagwandea. Kakati soko leke. Tuwaka soko kula baba jenero. Eh? Gwa mkulu mse mutisima imbi. Tuwisimete buhaburu wabichi. Tuwaka soko kula baba jeno sebo. Tuwaka soko kula baba ntuwe bakuza. Muli oke mudao mutumanyire mwana. Mwana sitere kufaya nyoku mitu mwana ebe mwana. Nero wadeo nengamba na iwa nebano. Boi wali kutumanyira bumanyizi mwana. Sebo mbu agenda kuselebratinga mbu afunye afude yeba mfude full general ku center yo miwo musoro bombo clad bana Uganda bali ba safari nga maziga bafukida mazi enkube bakuwa buliru nakuna ingira mbizimbe tebavanga yo kogera tebavayo kogera bintu biyamba kwanga bintu bya magazi ntio bana Uganda batu tugaziye emyala enkuba singebeze amanyi amaziga ina oganize okunganira tebavayo byogera bavayo okola bipate era bali ku sente ya fe mwana ate bana Uganda njagala mbabulire ke kintu kimu bana ate muwere bana bantu era bantu bere bogezigezi mubere bagezigezi ngo bwana bwembata why katonda yagena natu uwo musajjo manyife ba artist tu babalanzi abasingane mulozo batu ine bidagala gala betuko sa well and good it's okay na yetu babalanzi tugena na tuogera ku kintu ne mulozo tubalata atenge ebintu ebyo byaddala. Mukama yatuwa chagulanyi, chagulanyi najja. Ebintu ebisinga tu abasika tu ate tetuimanyinga ne social media tetuchiwala nga ya makuru. Na e chagulanyi olwajja ne tufuna ba blogger abenja bulo na feke nyinyi nyinyi okubanga tusobola kogera ko ebintu na atubusa. Ochegedde. Buli kimunga atubusa atujjayo ku bintu ali tumanyi na atuteka ku kitufu. Buli atujjaje twali tumanyi atuteka ku kitufu. Ne tugenda nga tubuka mpola chukula katosango mwana wa miaka 15 sasa katunga zalironga ina smartphone nga nasoro kwekwata ye miaka 15 jogede minji mwana miaka 5 nga soro gamba chagula nyi bichi bichi twagala change mwana muto ebedde bitaliwo osegera right now tuine chintu echi pending echili mugwanga lya fe Uganda amafuta omwami yotajja kugasima binji tubiyogeddeko chagulanyi ya bireta neba na Uganda muina mentality mwagala fe oba omuntu eno babiyogera kuba chagulanyi yeke nyini yeyimbe mu 7 agena mukubo obempi oba kwate mundu amukube masasi oba kwate abagendo gasima abakuba masasi be mwagala mwagala chagulanyi yaleta gundi point eyo era yeke nyini arumberi je bagendo gaisa abagambye mwe muve wao era omuntu atya omu mwagala nga ye nekisinde kya nupu kya goberera nga ye Mr. President nti ye bwabalese ensonga amale kujigusa mwe mujogereko eite ku social media egwe bana Uganda nga temwefiriddeyo kibi nnyo ekintu ekyo mba mu China mentality eyo well and good tukimanyi bulungi muwulira tukimanyi bulungi ensi yonna nze ndi wano mukata bana basajja bali na sente mpya nekadde ate mu record kiri ku record enesite na mala miaka jiwera miaka 15 mu bugagga bwerina namwe mukimanyi mukore research ezenjawulo mukimanyi bulungi ensi yonna mu gas ebera ngagga amaga mafuta gali mu Uganda tega akabaawo amafuta kya bugagga kya mutaka okiwulira kakati president avuddeyo nachogerako bana Uganda tamwatulako mwe munalwalirira amafuta agone musajjo yonale makugeza mukimanyi bulungi yayimirira ku TV naye ne bamutunuza mu kamera n'agamba mwagala munzije kukulembeze mulage mwagala kubba mafuta gange yachogera mu Luganda mwantwandi gamenti yachogera yandichogedde mu Luzunga ina ba targetinga no yachogera mu Luganda mwagala kubba mafuta gafe kitegeza lya agamba fe bana Uganda okiwulira ni amafuta gaba na Uganda amafuta gafe gaba nansi
wachulira aba sajja abanange tugane ebintu bijja ku social media tukole practical tukole ebyaddala tulekere birekera kyagulanyiye kabana kyagulanyiye kai muna Uganda ali mu Uganda banange ali ku guguno ali ku kweno aze mawanga gebulaya era bavayo najayo kajeyo akolerera farwani lira fe ochulira kale tukole bwetu ti tuchuseko mukulembeze nalo oyo omusajja alikote bwabula tumujeko na chifuba tulabo batebikole muchikole nga batagenderede just tuchikole tulabo batebikole baganda bange tulekee bitega nze mwana omanyi social media nze abasinga bebuza robi wadabich nze mwana mbera kone silikane tunalende ngamba kati chitu chino tugenda chogera ko well done good way chidi ni umuntu ogenda kufa yo chogera kera bana Uganda bakome abasinga bapinge bakuvole bakuvume otade mu data wo obudde bo obabuse ne munanga abasinga babirabe babirabe bulayi babirekao enkuba na mutuko enkuba kati ali mu Kampala fodeme enkuba etonya boli tunako ochulira amayumba gaba ambulukuka nali ku sima recent nenda ba mu Kampala ange bisimbe bingide mu amazama tuona bali yao wali omusajja omu yakola statement jeno ya akafa niye bagezi bebagitegeera bali bagezi kokka abasinga mwena maite musa agitegeera yagenda ku TV na gamba nti the police has the right to shoot you and kill you. Oyo musajja oyo yakola statement eno abagezi bagitegeera alyetegeeza ki nti esawa yakakati police erina right ekukuba esasi nenga police erina right ekuba civilian esasi muntu gwe kumana ebintu bya abasajja abo babbye ensi omusajja oyo yatukako na gamba tebuhabula na mugamba sebo kino kiri ku record mu kinonyerezeko sebo tubbye nnyo line gwanga abanna Uganda tubbye nnyo abantu bagenda tuchawa batukowe ochulira tugenda kulwa koje tudda bachi mugamba ne tebu habulwa yenga yene butabu simenye bijuwe custom lingirira ku kaso ingira mukubolie akujjawo yagalagana ne waba yalwana nawe miaka 4 uyo musajja gematige yeloye yebwato bwali chobula kati yali ku divide and rule baganda bange abantu abasinga munange bagenda ne bogera ku kintu aba na Uganda ne muchihulira abasinga ne muchisharing mushiringira ku information ikano katuke ku buli muntu ne kaba tukako ne mono na data ne mubiraba olumalu bira bana mubireka mtu nuri kate ku economic crisis egenda mu maso mu Uganda mba agenda kusala ku kibuga Kampala akole ajaguzembo ba mufude full general bombo clat musajja gwe basajja mu aba NRM muri babinyo mwana muli babi nyo mwana at least akatini nyo muganyo kolera mu na Uganda akatini nyo muganyo kakolera mu na Uganda mugenda kufa bubi basajja mwe.